Abantu ab'enjawulo omuli ba minista, bannaddiini, bakyansala bazisettendekero ez'enjawulo, abantu abasomerako e Makerere nga kw'otadde n'omukulembeze w'eggwanga, bakedde kunganira ku ssettendekero eno e Makerere okwetaba mu bijaguzo bya ssettendekero eno eby'okuweza emyaka 10 bukyanga etandikibwawo. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni Buhabura nga yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno asoose kutongoza kijjukizo ekiteereddwa ku ssettendekero eno eky'okuweza emyaka 10 nga tannayogerako eri abayivu. Omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Museveni asiimye ssettendekero eno olw'amaanyi geetaddemu mu kubangula bannansi naddala mu masomero ga ssaayansi abasobodde n'okubaako bye bakolawo mu kulwanyisa endwadde ezirumbaga n'eggwanga entakira. Amyuka omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Thomas Tayebwa omu ku baasomerako e Makerere asabye abo bonna abaayitako eno okugikwasizaako awamu obwetaavu okusinga okulinda nga gavumenti. Tayeba wano wasinzidde n'asaba omukulembeze w'eggwanga okukola enkyukakyuka mu bayizi abayambibwako gavumenti mu nkola ya sikaala oluziweebwa abaana abateesobola so si abo ababeera bakoze obulungi ng'ate balina obusobozi. But the people benefiting here coming to get fees from Makerere to start you of reading out parents as much as children of Tayebas. Omukenkufu Mondo Kagonyera nga yaliko amyuka kyansala wa ssettendekero eno era yayanjula enkola ya mustard card ku ssettendekero eno ategeezezza ng'enkola eno bweyambye abayizi abatasobola kubangulwa. Under this community, it is right and proper for this oil pipeline to be constructed to evacuate our oil to the coast. Amyuka kyansala w'ettendekero lino mu kaseera kano Barnabas Nawangwe ayogedde ku kizimbe kya Ivory Tower ekyakwata omuliro gye buvuddeko bw'ategeezezza nga bwe batandise okuzimba era nga kyakumalirizibwa mu bbanga eritali lyewala oluvannyuma lw'okubeera nga ssente ezeetaagisa zonna bazifunye. Dr. Chrysostom Muyingo, Minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza ebya waggulu ate nga yakiikiridde Minisita w'ebyenjigiriza Kataha Museveni ategeezezza nga Minisita w'ebyenjigiriza bw'egenda okuteekawo akakiiko akagenda okulaba nga buli mwana w'eggwanga atuusizza okusoma asoma okutuusa bw'amalako. Okutunuulira buli kintu ekikwata ku byenjigiriza ng'ekimu ku byo kwe kulaba nti funding y'okusoma kw'abaana oba bagagga oba baavu twagala okulaba nga buli mwana atuuse okugenda ku ssomero tumuyamba okugenda ku ssomero abeereyo ataamaleko si primary si secondary kanaye wonna. Ssentebe w'akakiiko akatwala ssettendekero eno Rona Magala ategeezezza nga bwe bagenda okuteekawo ekifo nga kino kyakweyambisibwa bannayuganda bonna mu ggwanga abalina bye bayize okusobola okubigezesa.